السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مؤسسة متيا مؤسسة متيا مولي متيا كان سوبي منا مولي بولونجي زشامنات سنغابولي جو شامنات كو فيسبوك شامنات كو انستغرام شامنات كو تويتر شامنات كو سناب شات اغلو كو جوينينغا جروب يا فيا ليكتشر زيو جيتا افريكان كوينز ان اومان ابالي مو اومان وسوبولو كو جام انبوكسي يانجي 7113615 ojam inbox yange no joining a group mubira mu lectures nyingi ezikwatagana ku kubulirira kw'abawala abali mu kiyomba lero lecture yange ya lero hazina kalozo kanga ka lero ngenda kwogera ku ngeri y'okutereka mu sente zaffe tetuweereza nnyo sente waka bw'oba osaze okuweereza sente waka beera ne accountability omanye nti Bwemba nkwata sente za miezi esatu. Nyenda bawerezaako za mwezi obanga gumu. Tugeze ogwa yamba abe wa mwe bichi. Like obakutire. Kubanga boba looza mwemuli mumuzanyo. Kume mwemu manyo omuliro gwe muliko. So bana mwe kolele. Katia ina kuzina bana bato banji. Abali mchiyomba bana bato banji. Muli banji. Bana mwete mufumbi rangako. Chia katia mna bakulaba kunako. Muwoza mbu simanyi ekiyumba kibanyiga naye mulowoozeemu ebye wammwe. Muwoza mbu simanyi we mugenda mwagala kukolako mwaka gumu simanyi biki biki mugende banaye mukole mwekolerere mulowoozeemu ewammwe. Mulowoozeemu ewammwe banaye emirimu gy'omu Uganda namwe mugibaleemu. Ogenda kola omwezi mulamba ng'okolerera 10-15 ng'okola kuva ku makya paka lwaggulu oluusi okwegatako transport ogenda okakananga 10 Bana ya Waarabu mubagale ko sente. Baba agala kukola mirimu namwe mubagale kukola sente. Teri mweru ayagala muddugavu. Tebali yesu teba kibalimba. Bana abantu baba batukozesa bukozesa. Mubagale ko sente nga namwe babagala ke emirimu. Mubere bakozi nga mwekolerera muyige okusavinga bannange. Muyige okusavinga. Mukitwale nti nno ekiyumba kiringa bufumbo. Obeera n'omusajja n'omukolera nga takusiima. Bana ya Waarabu batafumbirwangako nga muli mu kiyumba. Abasajja bamwe tebabasigula mbu simanyi mubaweereza sente biki biki temubeesigulirako oba mukitegeera bw'oba osobola okugulawo bank account mu Oman yogera ne mukamaawo ojja gigulawo bulungi ate tokkiriza kuziteeka ku akawunti ya mukamaawo nedda mugambe njagala akawunti yange binafsi nga buli wakuwa sente tugeze abasinga basasula myezi ebiri bwe bukundi simanyi reals 10 mwana Kwata kwa reals 10 ziteke kwa account yo. Kwata kwa reals ana uzuweleze wako wagambe zoze nina. Webaba nga bantube wa mwete batela kukiririza mwini nyo bichi bichi. Atela steam nabe wa mwete balaga nyonti wa savinga. Elaba jasika laba kuswami. Bana weba na bantube njini njine. Aba uza mtuweleze send. Beba ntube weba mwaba gendo kutuo giriranga tuze yonti. Katiche cha kutuala. Wandisiga dewa mweno siga lango kori la wano. Toli esto ina na send. Oba mukitegeera. So waba oziterese n'oddayo n'okola ekyamagezi bajagamba wali mugezi. Naye bonna ddayo ng'obadde ozibaweereza tebagenda kuterekera roomu mw'ogenda kutuukira tebagenda kutegekera bizinensi nedda. So bannaye mwerowoozeeko kino kye tuliko eno muliro gwennyini. Naye tuko okuguvaamu ng'olina kye weekoleddewo. Ddala mu abaana abato abali muneeno myaka 18. 19-2 temuzaalangako temukola ki bannaye temwesigula nnyo ate temulowooza nti nno zino sente zezigenda okubatuusa gye mulaga mubeere bagumiikiriza mubeere bakozi temuwuliriza nnyo ngambo z'abawala bannammwe abavudde eno oba mukitegeera mukozese magezi mwegendereza Omuwarabu mumwagaleko sente ate mubeere beegendereza Ababagala okugulawo account mukozesa ID zammwe za wano muzigulawo bulungi nnyo obeera safe. Ate okwagala okutuuka okuzijja tozijjawo ng'ogenda. Ozijja ng'obuzaayo emyezi gyo ng'egi ebiri. N'olyoka ozijjawo n'ofuna akakondolo mw'ozisiba nga tezikuva wano myezi ebiri. Kati bana abatasobola kugulawo account tugeze nga mutiddemu. Waliwo musobola okufuna zino empale zammwe zino legging ezirina elastika. Salawoko. Zisonse kengomo gwe kola gwa kuzisonse ko omunga totera na kujoza zisonse kengomo obalwa yagadde okuzoza ozija muno oziteka wano mukasawo ko nga wegendereza nojoza nojanika nojijanira nozizamu ngozikumirako nyama zo muba mufuluma ngoziteka muba mufango funa woka wanika woka oba woka sonse ka wali safe
paka lulu tuko kudane nga sentezo ziri wano kukakundo olo. Bana ya mubere bagezi kuno kulabula kwa mwamwe naba kadama bali mukola mwekolerere mwerowozeeko. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.